Bikuoli faino wiso mchisawe Solomon Kakoza Gemanya olunako lwaleero nkoledde kanaba. Leero njagadde nzijeko eno wansi kanaba bakyali bange nabo mbasaleko batubuulire oba batuwe ndowooza yaabwe ku kibuzo kyaffe ekyolunaku olwaleero. Olunaku olwaleero Premier League atandika. Era tetwagala nnyo twawukane nnyo ekibuzo kyaffe kigenda kubeerawo wennyini nnyini. Twagala tubuuze Premier League ono atandika olunaku olwaleero. Gw'oba tunudde mu predictions zo ziri zitya? Ani gwe gw'olaba agenda okuwangula liigi eno? Ani anaatwala ekikopo kya Premier League agenda okutandika olunaku olwaleero? Kyekibuzo kirina olunaku olwaleero bakyali bange bano b'olaba wano bagenda kukubaganya ebirowoozo oba bagenda kumpa endowooza zaabwe ku bo ttiimu ki gye balaba egenda okutwala ekikopo kya Premier League season eno egenda okutandika. Kyekiriwo Rasta? Ewali ogambo olya olikiriya kina tabu amannya go gwane amannya Nyanzi Christ omukozi wa battery mukanaaba wano ekikopo tugenda kukitwala season eno ate tatumuwadde ekiseera ekimala era ekimala bwe kuba kuteekateeka ttiimu agiteeseteese ekimala sandi yagalizaase n'atwala ekikopo naye ate nkooye n'ejjoogo lya Man City nze tonazadye kanaaba wano sivaawo buli omu ammanyi. Hazard yani alikuwaawo bali mpo okusinziira ku byenkola ku mupiira nga ate ndi muwagizi wa Chelsea. Ani ng'olaba agenda okuwangula Premier League season yene etandika? Premier League wa timu ya Chelsea. Mterevu. Nyo. Mukakasa. Nyo. Nsonga ki gwe ki ekikuweesa Chelsea ekikopo? Buli kimu ekyetagisa okutwala ekikopo nkiyina. Nze ndabira ddala nga Man City bw'aba ng'akyayina ttiimu ye yonna nga bwe yabadde sizoni yawedde nga n'omutendesi y'omu ekyamuyina Man City mbamuweera ddala enkizo okuddamu okuwangula kya Premier League. Ekikopo kya Man City akasajja ako kamaanyi ng'era De Guardiola tannava ku Man City. Sisuubira musajja mulala ayinza kimutwalako. Musajja w'amaanyi. Ekikopo kya sizoni eno nyinza okugamba nti Man City ono ayinza okuba alina emikisa 6 ku 10. Then timu ya Arsenal yomba muteka mu kifo ekyokubiri n'ebitundu nga 50.